Akatambi kano nkakasa abasinga ndowooza mubadde mwakalabye. N'omusirikale wa poliisi ali kuwaana yinki emmundu agikozesanga mugga akubanga akuba omusota. Then ng'ojja owulira abajjegga bannange temutuzzaayo gye twava. Wawe tuli tulyoke tutya okuddayo gye twava. Wano we tuli bakitaffe we baalwanira tutuuke. Wano we wassa Adrian Luttamaguzi tutuuke. Omusirikale emmundu n'otuuka okugikozesa ng'omuggo kyokka nga sipiidi kw'ogalulira olinga ng'akuba omusota. Oluvaawo nga mutujejembukanirako twabawa otulo. Kakati ono abadde amuwa ddagala lya kwebaka. Abadde amuwa ddagala lya kwebaka. Comrade Mariam Wakyagulanyi gwe akwasaganya ebyokuprofilinga families z'abaana abantu. Noonyeza omusajja ono. Noonyeza family ye. Ono guy tulina okumuloopa. Ne family ye ejja kujeera n'abaana be balina okubula bwe banywa otuzzi. Zino files tuziteekeyo mu kkooti y'ensi yonna, obusobozi tubulina obuwaaba. Ensi ebategeere. Anti ayagala kumuvimbisaamu. Wabikoledde atya emisana ttuku? Wabikoledde atyo nga waliwo kamera? Teebereza. Biki bye bakola abantu ensi gy'etalengerera? Basirikale mmwe, Museveni yabawaaki, Museveni yabaliisa ki ekyo ekyabaddamu ak'obuntu? Mutuuke n'okukola bino baganda bammwe. Omujega ayinza ono yabadde kulimino, ono yabadde kulimino. Gwe ky'ogamba omusirikale wa poliisi tomanyi we bakwata kulimino? Nze nandirowoozezza nti ekikufuula omukwasisa w'amateeka kwe kubanga ggwe omanyi amateeka. Ogenda tukwasisa otya amateeka nga ggwe tomanyi nkwasisa y'amateeka? Ne mujja mu baganda bammwe olw'okuba musaavinga orders, olw'okuba musaavinga abantu ba ssekinnoomu. Olina akugamba piga adui twende bwana, naye nga adui ye muganda wo. Ng'akugamba piga adui muzibuzi. Basirikale mmwe tewaliyo regime edduka n'abasirikale. Tewaliyo regime egenda n'abasirikale mu buwaŋŋanguse. Abasajja abo babakozesa ebintu bino naye eggwanga bwe litabanguka bo tebagenda kubeera ku budde, bagenda kulekako mmwe. Bagenda kulekako mmwe mutandike okufeesinga nga baganda bammwe be mwayisa obubi, be mwatulugunya. Amaanyi bannange mugakozese bulungi. Emmundu eyo we bagikuwa tekupika. Tekupika. Waliwo akaseera ng'emmundu eyo ggwe wennyini oyagala gyesammula. Toyagala ekusemberere. Toyagala kujeewa nga kyekikutaasa kyokka ebyo by'okozesa okukuba muganda wo ng'akuba omusota. Ebyokozesa ng'omuggo okukuba abantu. Ne mujja mwatuwa otulo, mwatuwa otulo, tuno twetulo mwe twemwatuwa. Eryo ddagala lya kwebaka. Emuntu gy'okozesa ng'emiggo obadde awo oli mu kumuyimbira tulo tulo kwata omwana kubanga twakuleeta mu bantu beebake. Enough is enough. Comrade Mariam Wakyagulanyi mprofilingira ono omusajja. Bw'otaabeewo kikolebwa nze nja kyekolera. Nkiddamu, bw'otaabeewo kikolebwa nze nja kyekolera ate nze nnina enkola. Bwe nnyiga gwe nnyiza n'obutakutunulako ne nkukwatirako ku kyenda ne nkutunulako munda noonyeza omuntu ono ne famire ye. Wallahi zino ensonga tugenda kati kuzeemalira. Olunaku bannansi lwe balitondawo kkooti eyaabwe, olunaku bannansi lwe balitandika okwekolera ku nsonga zaabwe, basajja mmwe mulikaaba kubanga abantu obusobozi babulina obwekolera ku nsonga zaabwe. Naye abantu bakuumye eddembe, abantu bakuumye obuntu bulamu, naye obuntu bulamu bw'abantu mubututte for granted. Ekisinga okwewunyisa nga waliwo abatuuze batunuulira buli ekigenda mu maaso. Kisoboka okuba nga ono yabadde criminal oba amenye ennyumba ya muntu oba akoze, naye ono omukwasisa w'amateeka. Omukwasisa w'amateeka ate tayinza kufuuka mumenyi w'amateeka. Naye mu Uganda abakuuma ddembe bakuusa abatabangula ddembe. Nojja otunuulira Museveni nga yeenyumiriza mu by'ekijegga nga tetunnajja mwali weemuti, nga tetunnajja tukuumye emirembe, tubawadde otulo. Bannange temugezaako okutuzzaayo gye twava. Wa gye twava? Era wa we tuli? Tulyoke tutya okuddayo gye twava? Waliwo ayinza okugamba nti yanyonya omusirikale. Abasirikale mwabafuula bajjenjeero. Abasirikale ba General Idi Amin Dada baatiibwanga kubanga baviirangayo nsonga. Nze we nakuliranga n'okulaba obulabi pikipiki ya poliisi ne bweba tejjiddeeko mmundu, oba yunifoomu ya poliisi ne bweba tejjiddeeko mmundu, ng'ekyalo kisattira era ebeera mboozi egenda okutambula omwaka mulamba. Omusirikale bazze kuno lwa nsonga. Abasirikale baviirangayo nsonga, naye bano babeera mu mabaala eyo abantu gye banywera bawanayingi. Basiiba kuli bagoma n'ebyuma bya zzaala. Kakati ennaku zino babizannya. Abasirikale ba Amini baalinanga amaduuka gaabwe. Abasirikale ba Idi Amini baalinanga ebinywero byabwe. Gwe oba ogamba nti abantu kakati banyooma abasirikale because bafuuka ba bulijjo, nti n'omuzadde omukambwe waka okuboggola kwe kutuuka nga tekukyatiisa, buli kasonga ne bavaayo, buli kasonga ne bavaayo, buli kasonga ne beereeta. Kyokka ng'envaayo yaabwe envaayo ey'ekijegga etaliimu kukwasisa mateeka, wabula bavaayo nga bamenyi b'amateeka, abakuuma ddembe ne bafuuka abatabangula ddembe. Munoonyeza omusajja ono, ne bw'oba oli gwe yabadde akuba yabadde criminal, njagala okumanya ekintu kimu: ono ye talinaamu magezi gakwasaganya criminal ng'ate ye tamenye mateeka? Waliwo emiguwa, ndabyewo emiguwa. Mumusibe. Bwaba muzzi wa misango, mumusibe, mumutwale empanga, mumuvunaane, mumusibe. Kakati gwe mbulya kino, oyinza kinnyonnyola otya kyono gwabadde okuba yabadde criminal, ng'ate naawe kennyini mu budde obwo weetaaga kkubwa kubanga oli criminal? Abatuuze ne mutunulanga butunuzi nga bano abasajja bajjanga mu mmwe ne batulugunya abantu batyo. Nakwata emundu ng'alinga akuba omusota, naye nga gwakuba mwana wa muto, nga tatunula wa waakuba. Kyekisinga okunnuma, nga tatunula wa waakuba. Bannanga, abantu baffe endwadde ze mutamanyi, n'olaba nga ono kati bw'anaava mu kkomera, byo bye musanga mu bulimbu yafudde kikutuko, nga emiggo egyo gyaleka damage mu ndaayi, ng'emiggo egyo gyaleka gimwonoonye. Mbu baatuwa otulo, tetulina kuddayo wa gye twava. Nolaba kino kikulayija ekyakalaakalana ng'ekikoola kyataba kyekitera okutambuza enjiri nono nalweyiso. Temutuzaayo gye twava. Wowe tuli tuleke tutya okuddayo gye twava? Omulala nawulidde agamba mu myaka 10 ayonoonye tiriyoni 8. Musimanya mu bonna bagaggawale. Senga tiriyoni ezo 8 tuzikwata nga tulina kye tuyinza okukolamu ekikaloloza, singa buli munnayuganda si mugagga, senga ddala wazoonoonera mu bannansi ba Uganda, ng'era zaatuuka mu bannansi ba Uganda, senga buli munnayuganda si mugagga. N'omuwulira mbu abayimbi yabawadde buwumbi, mbw ate simanyi omuluka gw'egindi yaguwadde miliyoni 20, Operation Wealth Creation. Naye ng'okusinziira ku bantu abawejjera abali mu kitundu, ne bw'osalawo okugenda ng'ogabiza buli omu afuna 5000, najja nga yeenyumiriza eri ekijegga, alambulalambula obubizzi. Abagundi balambula zi train, balambula zi faamu, balambula biki, ye n'agenda nga ng'ayonoonye ssente nnyingi okulambula ebiraalo by'embizzi, obubizzi busatu. Sente zokka Museveni zayonoona okulambula obubizzi obusatu, ate nnyingi n'okusinga ku kyagenda okulambula. That's why nebuza, yasoma kyoyo, yasoma kigwe muntu waawa avuga amafuta ga 100,000 ng'anoonya ekintu kya 10,000? Anaaba muntu waawa? Ekizibu kya Uganda kyo kyennyini ne kijja ate nga kijjidde mu foomu y'eddagala oba ng'omuyambi. Bw'ovuga otya amafuta? Kubanga Museveni buli lwava entebe awo ayonoona ssente nnyingi ezisoba mu buwumbi, naye ng'agenze kulambula faamu ya 30,000 oba ya 20,000, mulimu embizzi nnya, nga yennyumiriza, ndeesa obugagga, embizzi erambudde embizzi. Enough is enough. Mutunaabuddemu empisa zaffe, mutunaabuddemu ak'obuntu kaffe. Bannange, naffe tuli bantunyiiga, tukoowa. Olaba ne kapa bw'ogikuba esobola okwekyanga ne mufa abameka ababiri. Naye nze Mukama Katonda gwe yafuula omuntu n'ansukkulumya ku bitonde ebirala, lwaki ompisanga ekisolo? Era gwe olowooze nti nze sinyiige? Ffe Museveni kuffe tewali awalana gavumenti yo, era nakugamba kuffe tewaliwo yeetaaga ntebe yo. Ffe twali twetaaga ekintu kimu, nkwata. Twali twetaaga ekintu kimu, nkwata. Enkwata yakulema, walimu okutukwata ng'ekitaatika. Kyokka nga bye watusuubiza ng'otujja mu mikono gya Dr Apollo Milton Obote, ng'omutumye musibira mu ggwa. Naye I rather go back with Obote than okugenda naawe. Era singa wabeerawo akalulu k'ekikungo, tuddeyo gye twava ne butagenda mu maaso. Tuddeje twava oba tusigale wano? Bannayuganda batono abayinza okuga tusigale wano. Akyali balabika tebaliyo ng'oggyeko abasiru abatono, kubanga ne mu binyeebwa byosekudde temukula mpulunguse. Njagala munoonyeza kisirikale kino, nkyetaaga bubi. Amateeka bwe gagaana okutusaavinga, ffe tujja geesaavinga. Obwenkanya bwe bugaana otuweebwa, ffe tugenda kubwewa. Ono njagala tumutambuze mutala ku mutala, ensi yonna etegeere nti weebati bawananchi we bakwatibwa e Uganda. Owa yunifoomu ng'alina emmundu ya gavumenti eri registered, nga ne yunifoomu kuliko amannya ge, akola atyo? Olwo bw'aba tali mu yunifoomu, misana ttuku nga ne kamera weeziri bwe zitabaawo, musana gwememula, olwo mu kizikiza bakola ki abantu? Bano abasajja bakola ki abantu? Ono afuuke ekyokulabirako eri abasirikale abalala. Ate nammwe abatuuze kaakati mbategeeza, bino ebikolwa mmwe muyina obyeyimiriza, kubanga eggwanga eryo lyammwe. Abasirikale baba tebamanyi kukwasisa mateeka, mugabayigirize. Era bino bye mugamba mbu simanya bakuba parade, aba NUP bakuba parade, twagala kuyigiriza mmwe. Ffe magye amatuufu, ffe poliisi entuufu, twagala kuyigiriza mmwe nkola ya mirimu. Naye mulowooze ku lunaku yunifoomu ezo nga muzeeyambudde, mulowooze ku lunaku ng'emmundu ezo tezikyabali mu ngalo. Ate era njagala mulowooze nnyo ku lunaku abatuuze lwe balyenoonyeza obwenkanya. Kamba buli ekintu kimu, enkolagana ya poliisi n'omuntu wa bulijjo yalibadde ya muggundu, kubanga omuntu wa bulijjo wa poliisi gw'alina okusaavinga. Naye mutemyemu enkolagana yaffe wakati waffe nammwe. Kyova olaba kakati abantu batya n'okuyamba abantu, anti gw'oyambye poliisi egamba gwe wamukozeeko obulabe. Abantu batya okuleeta poliisi ebawe obwenkanya, batya okuyita poliisi okugaba obwenkanya. Enkolagana ya poliisi n'omuntu wa bulijjo yasajjulukuse oba yasajjulukuka dda. Naye ng'ate eno enkolagana esajjulukuse erina okubaawo lwa nsonga oli alina kuweereza ono, naye ate oli alina okuweereza ono tulaba yatta ono, yatabangula ono, yatulugunya ono. Enough is enough. Ono Comrade Mariam wa Kyagulanyi, nkusaba n'obuwombeefu nga mmenye ne ku mavi, munoonyeze, mwetaaga.